Mwasuza yu mutiano abauliza bafe abalunji. Mwabale kwe kumira kuchenda munya akatonyeze nyafama ekuruza ya magezi. Radio Sapiencia. Olwaleero lwakusatu enakuza omwezi lumu, omwezi ogwo 11 Musenene, omwaka 2023. Olwaleero lwe lunaku lw'abatuukirivu bonna, era olunaku lw'abaweereza b'essomero lyaffe, era All Saints Lweza Primary School. Njozayoza Director, Mother Care. Njozayoza Principal, Mother Care. Ndi Director, Mwami Byanso Charles. Abasomesa wamu ne bayizi bannange. Namwe abali eyo mukuliko okutuuka ku lunaku lw'omuweereza wamu. Naddala abo abatalina nnaku z'abatuukirivu. Nze Luyongya Mathias, okutwala essomero erisooka. Laba ebbiina eddene eritalina muntu n'omu asobola kulibala. Essomero erisooka. Be tusoma mu kitabo ky'okubikkulirwa. Nze Yohana nalaba malayika omulala ng'ayambuka. Ava ebuvanjuba. Ng'alina akabonero ka Katonda omulamu. Nakoowoola n'eddoboozi eddene ng'alangirira bamalayika abana abaali bafunye obuyinza okuzikiriza ensi n'ennyanja. Nga bagamba nti, muleke kuzikiriza ensi na nnyanja, newandibadde emiti. Tumale okussa akabonero mu byenyi by'abaweereza ba Katonda waffe. Ne mpulira omuwendo gwabo abasibwako akabonero nga bawera akasirivu kamu mu 14 abajjiddwa mu buli kika ky'abaana ba Isirayiri. Ebyo nga biwedde, ne ndaba ebbiina eritalina muntu n'omu asobola kulibala. Nga bava mu nsi zonna, ne mawanga gonna, ne mu bika eby'ennimi zonna. Nga bayimiridde mu maaso ga Nnamulondo ne mu maaso ga Kaliga. Bambadde engoye enjeru ng'ensansa zibali mu ngalo. Nga baleekaana n'eddoboozi eddene nti, Katonda waffe awangamye ku Nnamulondo era n'akaliga be bannannyini kulokola. Bamalayika bonna abaali beetoolodde Nnamulondo n'abakadde be b'ebiramu ebina ne beeyala mu maaso ga Nnamulondo ne basinza Katonda nga bagamba nti, Amiina, Katonda waffe abeere n'ettendo n'ekitiibwa n'amagezi, yeebazibwe, agulumizibwe, abeere n'amaanyi n'obuyinza emirembe n'emirembe. Amiina. Awo omu ku bakadde n'akyukira n'ambuuza nti, abo abambadde engoye enjeru be baani, bavaawa? Ne muddamu nti, ssebo, gwamanyi. N'angamba nti, abo be bayita mu kubonaabona okunene ne bayoza engoye zaabwe mu musaayi gwa Kaliga ne zaamuka. Abooluganda, ebyo Omukama yabyogera. Katonda ye bale. Olw'okwebuulirira vudde mu Zabbuli ya 23 ekiddibwamu, lino ly'ezzadde ly'abanoonya amaaso ga Katonda. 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 Ensi ya Mukama na byonna ebigijjusa, enkulungo y'ensi na bonna abagisulamu, anti ye yagizimba ku mayanja
na jinweza kumiga. Lino Lweza deni abanonya, amaaso ga Katonda. Lino Lweza deni abanonya, amaaso ga Katonda. Anya yambuka mu lusozi lwa Mukama. Yadari mirira mu kifo kye kitukufu. Owe mikono egitalina musango, n'owo omutima omutukuvu. Lino Lweza deni abanonya, amaaso ga Katonda. Katonda mulokozi we. Lino Lweza deni abamunonya, eri abanonya amaaso ga Katonda wa Yakobo. Lino Lweza deni abanonya, amaaso ga Katonda. Lweza deni abanonya, amaaso ga Katonda. Lino Lweza deni abanonya, amaaso ga Katonda. Lino Lweza deni Yesu na Afa okubatuusaako essomo ery'okubiri. Tugenda kumulabira ddala nga bwali. Essomo ery'okubiri. Yatusoma mu bbaluwa esooka eya Yowaana omutume. Omutwe ogwokusatu, oyiiya olusooka okutuuka ku lwokusatu. Abaagalwa ennyo, mulabe Patri nga bwe yatwagala ne tuyitibwa abaana ba Katonda. Anti bwe kityo bwe tuli. Ensi kyeva tetumanya, kuba naye temumanyi. Abaagalwa ennyo, kaakati tuli baana ba Katonda. Oba tuli baki, tekinnayolekebwa. Tumanyi kimu. Oba tuli baki, tekinnayolekebwa. Tumanyi kimu nti, bwe kiryolekebwa, tugenda kumufaanana. Anti tugenda kumulabira ddala nga bwali. Buli yenna asuubira bwatyo mu ye, yeetukuza ng'oli bwali omutukuvu. Yeetukuza ng'oli bwali omutukuvu. Ebyo Mukama ebyo Mukama yabyogera. Katonda ye bale okwaniriza evanji. Aleluya. Jendi mwe, mwena abategana. Mwje jendi mwe mwena abategana. Bato olukose. Mwje jendi mwe mwena abategana. Na abato, na... Na abato.
n'abatoweredwa abakalubiriddwa n'abakabirubi n'abaka n'abakalubiriddwa n'abakalubiriddwa nze mbatoolokose Alleluia. Alleluia.